Yo, Gundam, yo, get it! Na yenze, nina abantu bemera nabo akaba linga musanvu. Masiki egula sente, ezisoka mu 13. Abantu abadde bakolera mu town. Tata sebo ino kakala mu iyo. Tuyanze sibo, tuyanze. Wajisi ya 10. Olimba. Kakala maski yaruko Esa weno maski zina bantu musanvu bade kunyonyola bantu musanvu kitegeza Maria masobola okola sente ezira zagenze musatu anti oli agami twa mukoze sa wamaluzi kola zile kawo bose ya manja zitunda kitegera echara ni si change kakalamu nandi zikwaza nange wendi wano ne nyambo mwana wa ghetto ne njimukuza kunusu meka bitano byasobola okufuna naye kati ani abakumanya gwe ne bamanya abaina maski eza bazikola abaina ibine bi registered ntokola maski sinji bitano wano kabangalize ku kimanga 15 ngamba okujja kolera nganze nga banene owentu denti ninakala nikange kankagire nsale maski zange nzitunge nange nebeza mu lockdown kuba kati kye kiriwo registered otunoti ebitano batamana mulembe gwe na maso kalamba den kugamba ensonga zyo nganze zino maski nze kati kinata ndise ino maski je nyamba de wano njamba de ngire mbagambi ngenda kula kakalamu onako lwa lero era kanjitereze nayenga ate njizayo Omuchala ba agenda. Agenda jikala chijibiramu. Kati. Ulida. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Kwa Uganda Byogere. Yonajyo sinzi lukuwa tengo tulaba. Webali nyo. Webali didala. Tukubiliza. Adibu yogere na mwati egira. Tukubiliza subscribing. Okusharinga. Okomenting. Sakono kumunyiso mkutu kwa Uganda Byogere. Tuga mantui na imoguli imbera. Leo kunoonyereza okugatira kokola analysis tubira fenna nze kakalamu the answer yonajo sinzira kwate ngo tulaba wasizotia osibiotia oliotia munsi yonna nobudde bona bo tupunide video yeno we banye bali de dala baganda banga ba team Oman team Saudi Arabia team ani team Qatar na bali mawanga agenja lokati mu esubiri asigalide mu mwe kulanga kati mwa basobolo tulaba Netulaba ke bintu yapene babiraba Uganda yatinkuse yatabuse tubasaba obango laba video zino to skipping abulango obulango bobola abate bwe butu wa mafuta agatambuzo tuka ku bantu abalala okufuna sente ezo obo okufuna stories nga zino so laba nakalango kalabe toka skipping tulinyumirwe fenna tufunemu nga fenna tufunamu tuli mu bitundu byenna sana nabagamba nti bano timu ntambula nayo bulijjo era twaji creating okuba tenge bake chenja ulu representing a ghetto mungeri ya mobe ndala. Ebi njiga geto. Bakuli demba baba solo kwa tinga wabi tugamba. Saidi ya erika sokelele ero kumuchara. Tudile mwa amanya lero. Amanya mpita nantege Mariamu. Nantege Mariamu. Yes, emu. Obulamu. Obulamu buli waneno. Bwe ute. Bwa yongere dedala kaluba. Kali. Amanya. Bogere Peterson tipi. Mwana wo mwavu. Mwana wo. Masiki gwe karuubiriza. Naye tugenda kwongeza ako just doboozi. Nenga masiki ye nkaruubiriza. Naye nekire kako kujira bako. Science obala amwe nabali. Sebo yogera nyo si. Uganda byogere. Munansonyi wale njo ogeddere njale numa. Ogeddere njale numa. Era munsonyire dale mbere yatuseko kwegamba yatuzizza nye mabega. Awe nenga bambi mwebale nnyo tulabo bulango obutobu tobugyako bubwezeeko omusajja ono asobola ofuna akatipi akamuleeta amanya ag'ekika bampita Serugo Mike yes naye engeri kati gye nakola garaji ati n'ekirala saasoma n'enzija n'enkola garaji ekanika piki n'enfuna abaana abayiga okukanika era neneetuuma bataasoma mpita abaana mwenna abali eyo nga tolina mirimu naye ng'olina ekitone ekyokukanika jangu nyina garaji nawe ye yenna ali eyo ng'osobola okutwongera mufuwe tuli bagumu era tujja kusanyukira obuyambi bwo Wewao. Kali, bata asoma. Gwetinga wano. Jibuliru. Ya, mbala musiza kwenye wena wa mikwano mwena. Abala wa Uganda Byogere. Abagala kakalamu de ansa. Abagala Peterson yomana wa mwavu. Yenze jibuliru.
Mr. Akita obaye nze case Robert muzikuru wandeya mu byazalwa oye kamengao kamengo ya bitamula bitajibu aganda wange okutukunuma okutukunuma sigalako kale erese ngaje tugendo kwata kono olaba tusanyuka abanga tuseka just because ntuino kubira ngateka mu life mje tukola ekitufu cho kiri tuli mu total lockdown lockdown yagadwao officially onakula abadirwa jjo President Museveni ani yamulabiyeko yali nzisinza butamulaba bamulabiye olwensonga ekimunda bisa kulaba nyondo byatukomerera fa abavu enyondo gye yatukubye yeri gye bayita ekinyondo ky'abanyondo nyondo gozi yagikubyeko oba tugiyite surprise weba filimu twabazanya ku filimu tugiyite anti tuli mu seri katukomezaawo lockdown season 2 nayenga ekikolo ekyakoleddwa nakule gule ekiro kyabadde kibi nnyo nadala kusaidi yange nzomu ne bageto yutiba nanga abamu kubanza amanyika kalamu kituliko wansi wano toyinza kuteeka lockdown katuga tugamba okwambala masiki yange eno nkadde nina muzira kisa batugamba twambale masiki ndi mu ya rotary batugabiranga bire bala bantu baluwa abavu erinde batuyambako Government is ya tuwa. Juki la batu wanga bintu bilinga uchambalanga yamba akarega. Yonabi ya guawoda. Ni batu gamba tuambale masiki. Otusindi soku ambale masiki, tetuina jetugenda zidja. Wetuko lera, batu gambi temudau. Bone basi garanga bakola. Bateva ni. State house nzigari. Parliament nzigari. Uba waduwe bife bila. Eda walabia bife bila maanyi. Yabirese airport batambulirako bayisawe byabo ebifo bine byokulambula zizu bazirese zaabwe kati ne bagamba akolera mu kikubo tolinyayo akolera mu kikubo kititokola wa boda totiko omuntu atike mulambo ebitereke atete muri kati ebitereke ani agenda tikutuma agenda kiguza kikakalamu Kakala mkare, wali yaba ino busobozo butumia kubitereke. Na yaba antufa betu wangaliramu. Buchanga Museveni ya yogira uriye mabiga. Ya yogira ngatana degulo. Ndoze wafa waba haka fe njara ni bakiteki wako faile za COVID. Yadala? Ye, njara. Kakutia ni muteka wali. Omuntu afe njara, one, oina family waka. Bakusindi kidabano. Umana abira kusumilo, sobro kwe bulizabuliza keyo. Bakusindi kidomwana. Tuina land road. Land road tumunyumiza simanyi tuli muloko down simanyi nakumekanga tetukola. Tayagala kumanya. Akati eri aba food danger. Abantu tutuka kagamba munaye mwe muina kuwe mwogerera mutusabire kamere. President yagambye nti Prime Minister's office egenda kola enteeka teeka yonna. Basoko ate abatusa ka kawunga. Tayayogedde ku kya kawunga. Emmere. Tayayogedde ku kya mmere. Ekintu tayayogeddeko. Nagamba agenda kwebuuza ku bagundi abo. Kulaba batya. Bana abakolya mbotale ba mama baffe yasose bawa natisimanyi bazira ngamanyo bagenda ganti buli yali akole mukatale ba moye milioni milioni nagamba baba wakatimba nechigundi kino bino si tenti ebivera peno mugeto bitukolera ngamabati ataina busobozo sosa ko kivira noli wakesanja etine wonyi satonza gamba bantu baba butimba kakalamu agenda kwebikati asulao empewe mukubirao Yesanyu bititi ziliyo ewakati msoro walwe bibye msoro ntemukalugereza nyate government banna nayo muntu chogawo badete webika tipi nebika yes ne blanke nebika te sana kujja mu bantu aita kisana mu mpewo eyebweru kakalamo chimanyinze bye nebika sagara biraga mu bantu olwensonga nsula bubi wevaye koni nyambala ko bulungi sagara kulaga kiri mu nyumba kwaba tugamba bagagabo mukaba mpola tutukabira nakuyo tujikabirani Je president yagambye ba yali mu nsiko bo babera ko mu nsiko nga basura mu kibira ani yabatuma Fetu babya nimatwe buza ko tukatugenda sura mu nsiko anti olo bali mukulwanira eddembe lye barwanira lyabwe nze nkyakubira ddala ebituli mu bigambo president byayogedde onakule gulo tenza tusura ko busuzi kiroko down Wali gambia atiristi, bageto yuti, abana abomu geta, abantu abomu geta, watayi nabu sobozi. Wala andirodi batu banje nyumba za mituwale na zitubula, oteko loko danu, tubade tukole tumudau, tudewa. Nina mkwano guange,
abadde agenda mu kikuba eyo n'agula obuntu ojja wali ku dduuka n'ojja wano ne weeyiizaawo ky'otunda ky'ozaayo wali ky'otunda ky'owaayo bamukutte bamukutte leero jasi yadde agenze kujjawo obugundi bwe bubinika bwe yali atesebwa bweru kuba lockdown yagguddewo nga buli omu ali buwa abamu be yasanze mu bwenzi bakyaliyo kuba takyazza kati awo twebuuliza gavumenti eno ani agibalira Mariam embeera ekedde etya nakazadde bwa ghetto embeera ekedde etya abaana mubahandulinze mutya mu ghetto okuva batadde lockdown pulezidenti wamulabye TV gyeri TV eyinza okuba teriiyo nga nalabyeko ewa neighbor naye amazima embeera leero bugenze okukya nga ffenna kyenkana tuyungula ezziga lwa nsonga ki ng'omukulu tippi w'agambye nti luli okuva bwe batusindikira abaana okudda ewaka amazima tuwadde tetunneetereza kuba n'obusente bwe twalina twasobola okubawa bagenda nabo ku ssomero bwe bakomyawo abaana tetwalaba ku balansi gwe bakomyawo tubadde tukyatetenkanya ez'akawunga ne tufuba tukole okiwulira kati nze ndi mukyala nayiga okutunga kakala mumanyi okutunga buli kyondaga nkitunga naye nga ntetenkanya kuba kale siina capital ali awo nti oba ki nti oba neekozesa naye ng'omuntu aba akugambye jangu ntungireko bumasiki buno kuba tubadde tubutunga olwa covid jangu ntungire kamasiki okatungira nusu kikumi buli kamasiki naye nkusiba toyinza tunga bumasiki 50 olunaku buli masiki bagitungira nusu kikumi ennusu kikumi olina akugamba jangu obuntungire n'otambula n'ogenda otunge bumasiki buneeno ofune naawe ky'oliisa omwana naye kati ssaawa eno boda baazigadde takisi zetubadde tukozesa okugenda okunoonya kuba leero wentungira ono olina enzuula nti aa ate wali eri bakutungira 15 gyendaga sirina watuufu nti oba ki gyendaga kuba nange nnoonya kisinga nsobole olunaku luggwawo okutunze nga mmeka kale kale osobola otungayo woba woowaliriza osobola otunga 40 amakumi ana nkumi nnya era oba olina kudda ewaka amazima ga katonda masiki zigayaaza n'abali abatunzi basobola okunjulira tosobola tunga masiki 10 olunaku tebakulimba kubanga tukatunga munda muli ali tulina bwe tuteekamu okatunga n'okamalako obudde okufuna omutwalo ogwo oyinza ogukolera ennaku mmeka ssatu naye nga uganda yaffe wetuuse ssaawa eno obutungira mu kibuga sibutungira mu kibuga nti oba ntungira eri mu tawuni yennyininyini kuba ewaliyo ezaabwe ebyaffe tebabyambala okitegeera naye tubutungira era mu mbeera zaffe zinene ez'eno n'ogenda n'oyiriba wali alina akaalaani nakugamba jangu ontungireko n'ogenda n'otunga naye nga n'ebintu ebimu bye tubadde nga tukozesa bulasitiika obwa bbeeyi entonoko tubadde tubujja mu kikuubo ssaawa eno ekikuubo kiggale tubadde oluusi tubutwala nga tumaze obutunga mututundireko ne bakakwata ne batunda bo bennyininyi kuba bamanyi embeera zaffe ogenda kukagula era bakaguguza 5 to 10 mbeera bwetyo yakutetenkanya era kyobola tukyakakola ki tukyakatungira bbeeyi rayisi eyo ng'ate ssaawa eno kyekintu ekyandibadde nno nga kikola kuba buli omu ssaawa eno alina okuba ng'ayambala bumasiki naye bo balina ezaabwe ezaffe bazitwalanga ebyo sanze olwaleero olunaku olulungi mu bulamu kubanga nze kino ekibaddewo sikirabanga kumbuuza lwaki nze ne Firimani tuli ba neighbor Firimani asula wano nze mbeerawo ewa maama ewange navaayo landi road yawamba ebintu byange ewange nenzirukayo yaduwamba atya katuwuliriza eri waggulu landi road najja kati nze ni musajja muyimbi enzanya comedy ate n'okuyimba n'ennyimba kati bagenda ne baggala emirimu ne tubanga tetukyasobola kukola ate nga gwe mulimu ogubaddewo nesooka nenfunamu awo obuzibu okuzzaawo ate omulimu omulala ogumpaka sente okusasula landi road kati landi road oyalabanga nalabanga embeera yakweya nangamba omanyi mutabani ngenda kukubanja ebbanga ddene naye okkuyamba kuba yali amanja emyezi gyalinga 6 emabega nga tetunayingira mu covid tezaali nyingi gyalinga 15 15 kuba desima nali musitulaga wonna bakukwata kati awo wonna nali manya ajja kunsonyiwa naye bannaayi katonda ono
Satan ends the Janfuna Mosan, but was the Mokola, Kolako. Yaba Dina Jacoria, Nemo Seven, Yazemunagamba, Mudeka, that was a gulo. To die over Asum. Kakat. Rodi na sijja kulimba omusajja ebyaddala sijja kulimba omusajja yasuze banga na ngamba era yankwatibwa na kisa na ngamba mutabani kubiwo munju kyengendo kuwa mukiri biri ebyo ngenda kuwa mwe bafu no mufaliso gendo ofune wokola ki wewe yiza yakuwe bafu yampa bafu okay ne mugama ne yanziza omulala abiwamba kati Nde wa mama natambula butambu zinenzele wa mama irayo wa mama we wali, wali? Ya nyamba chemwe bazako ya nyamba nampo mfaliso yes. Kati kakalamu nyine chitone cho kukanika nyino mulimo go mtu we ndiwe yo Masaka na igu kukanika nga nchali muto jukira yes. Sasoma ya yanera ne garage etali iyo tosobola funa ngato na lina garage nero berawo ngere jolo musajja we bale nyu kati Bibya bera ulandiro ugundi mukama wange owo ku mulimo kugaraji natu gamba bananga tuweza abakozi banji ate ne kirala fa bavubuka bali ne mviri bali batunona bana yo manyi batasoma nti tugenda kutola ko kubana abana banji ne mugamba mzee nkwega ili wakanze tatanze mama ba abo batoba anga abo bola obo buto bwange bubera oro akubanze kati nenga mzee nkoze nti ne mugana ayiche tugenda okukola nginda kufuna yo kasente ngangulirira oro Aha, kati we natandika atokanika nitukanika no bango ofuna ye biri no jja no gula ka commando no officer mu rwasa no vimba amanye biri obana biri obana zono mugeto oba wakabi bo ni nakete commando chisale chebu na mazi awobogera nakuvuma kakati na yera te chakomi omusajja kati yagadde garaji yajigadde president yatuziza mu lock down kakala mkati amazima matufu nze chenyinzo kugamba kiri ekintu ekyo kimunti tuli bubi embereke yege yege obe dance byako kimasiki kinonga nekwe kakwekoleme kunda bamimwa kukweka fena bali bantu libasajja bobo ine 15 soko zinyambise ebisigadde tugenda kweteereza kakalamu tujja kufuna bweza amen tujja kufuna tulina mchala wafe guni taba ucheza kipi taba ucheza tusaje tena watula go mukwano yes Mwe bali kunonya sente je muri ne mutujukira ne mutabanga mu 7 wawano mu 7 yakifo cyo kujukira fa aba mulonda abagenda ne balonda aze tulole itundu no lirango oli mukoro ko ta musajja oyagala kunte kamo yiyo twali kibi president wa po we Uganda jajja mwami omuntu bwakula abakubira bira katife yatwera bira sata abantu abatuyamba siba kozi ba government siba minister siba kulembeze Wabula, tuwa galoku bebaza, wadwa batu kwa ati deyo kao. Tukuta kwa Zarasta. Zarasta. Tuwa galoku bebaza mamani. Mame Denimaka. Webare nyo, na Ferasta kutekoko na atu wako. Nzezampa deka mazima kwa katuna mwuzi, zinzo kutulo mwezi guni. Kupani, ninozi balansi ngampola. Chapati yemuku macha, misana cha lukumi na waka ungezi cha lukumi. Mpola mpola. Mwebali nyo, mwebali didala. Amina. So, nisonga ya Havalandi Road. Titu chagenda batasimu. Kakati kakalamu. Omanyika ti president bwe yabadde agenda okututeka ku muggalo. Tiyasose tuwoninga. Tiyatugambye nti. Yabadde abagambanga nti ebintu biyinza okukola. Ebintu biyinza okukola. Naye kakalamu kusinzirena nawe ngabe tubadde tuvudde mu bululu, tuvudde mu bululu, tuzze mu bino, tuvudde gono COVID, birwadde birala. Nawe ng'omuntu olina ebizibu bye birala, ebitali bino ate ebya government bibakutaddemu. So, ne tufuna okunyigirizibwa abantu abamu batandise okutambula kakalamu. Nze senga wange. Yatambudde okuva e Kampala paka Masaka era bagenda kati. Sagala kulimba bali mukutambula bagenda. Sagala bya ku comedy. Sagala kulimba. Kakalamu njaga twefirizeyo lunaku lumu. Oba batulaba tufisewe dakika 10 tugendeko wali ebusega. Kakalamu laba abantu abambadde amasuti abantu abawese baga nga bali nga bagenda okulamaga nga badda mu byalo. Lwambeera. Badde nga ntambula mu kibugu omwo. Nga ndaba nkedde ku macha ngenda ku mulimu. Ninamba y'abantu badde batambula. Babadde bangi n'abagundi bazzeemu abakola dwiro anti babanga bakola dwiro bazzeemu so bantu batambulira ddala nga bagenda abantu batambulira kuba kati ne mama ekyamusomwe nnaku ezitambula bata gwe woyagalira woogenda woolabiranga embeera egize luli baba wamu ennaku ne baga nti ennaku ssatu mutambule abagenda mukyalo kirayika baafi seba abantu baali bangi nze nali ku lisiti egenda
nina tuuka awo ne nnemererwa ng'abantu bangi abantu baali bangi ne nnemererwa saate singa nfunamu obunvu banvu bangenda kugenda wakati landlord yannyongedde mu bwongezi nnaku kale tuddukako nga tetumanyi nja kukubuulira era ukala mwenda kuyita gavument kati ndutandise ndutwale naye no ne mukyalo gye ndaga abantu baasigalawo watono ate wali mu bbanka jjajja yeewola akalooni kati ate oli wakulaba avudde e Kampala alabira muggo oyinza otuukira mu kkomera jibuliiro kakala mbadde nkyamalayo ensonga yange eno kakati bo baagenze kiki kyengezako kiki kyengezako okutegeeza nti njala omanye kiki kyetuli eno mu ghetto essaawa yali yadde baggaddeyo tuli ku muggalo naye mubaamu abantu abali obulungi n'abali obubi kakala mu essaawa ya leero oyo mukadde omulaba maama n'abo bato bange sisobola bateeka ku kkubo kuli kutambula paka Masaka bona bagambye tubeerewo batufa tufe oba tufa tufe kirungi ebikajjo webiri tulya bikajjo balaba abo bali ku bikajjo nze emimusanze gisiwuuse wakubasaagala gibikula agiraba agirabe naye nga tuli bubi pulezidenti kyeyakoze si kibi okututeeka ku muggalo kuba naffe twagala obulamu naye atulowoolereza kiffe ngaffe abantu ababadde tebasobola kwetuusaako buyambi abakola emmere ya leero abakola emmere y'olunaku jibuliiro njagala ngenda kuddira pulezidenti mu kwogera kwe ayogera agamba nti ndowooza kamukirabe ab'empaka mu Kampala nabagambanga nga temuwulira nga mulowooza bya bufuzi mukirowoozaako twakirabyeakitezaayo ebigambo byamubyomwagambanga twakirabye kyeyagala ani yayagala anti yagambanga mulowooza byembaga temubiwulira yagambanga byembagamba tembiwulira njagala mbalage nti nina amaanyi tuvudde mu kulayira naye katwakirabye kakala mutuli bubi tonfunye bulungi Pulezidenti Museveni mu address gye yabadde akula eri eggwanga yagambye ab'omukibuga Kampala wakiso bwe yayogeranga ku covid nga mulowooza ataddemu bya bufuzi era alimba n'agamba kaakati ndowooza mukirabye abantu bafa olwa covid naye singa mwali mwekuuma mu mulundi guli singa temuli mu bino kizeeyo kati kiki seba kyanjawulo nnyo kyebali kiriwo kyogamba nti lockdown yagitadde mu Kampala wokka oba ne mu kyalo Kampala okusinga wonna wekiri nze nnimira mu kyalo wenva wanene mu ghetto ngendako mu kyalo osasula lenti walandi road naye wonna singa obudde butuuka essaawa ezo eza kafiyo amazima nsula obusuzi bakuwutudde leero gwasoose okulzizinzize mbale leero nzize ntetenkanye nga mpuli yankoye nzize nziruka nkola dduyiro wengereza kati ninyo anabodaboda mugeyo waayi wonsirengesa kwali wansi bagobyenze bagobyenze nga mubbi naye nga uganda yaffe fenna abantu mwenna yeffe omusajja yabagambye teri kukozesa minzi zonna ezisaasaanya bulwadde naye kati kyeneebuuza zizina enkovu anti kati byebino ebintu ensi bagamba ensi enyuma ng'ogirimu ng'oli mulamu ate ensi enyiga ng'ogirimu ng'olina ebino obule kati ssaawa eno tugirimu aloza tuli balamu naye tulina ebino obule kati weebuuze ngenda tambula otya ofuna akatreatment akanyiza okubaako engalo zino bankuye ogera ofuna akadagala sisobola olwakuba nti ffe bageto yuuti tulina ebbombo lyaffe tulina obuntu bwaffe tukwe tukola ngenda genda nfuna omunnyo nteekewo n'omunyale binnume biruma naye nja kuwona kuba twamanyirwa obulamu buno buno bulamu bwetulimu buno bulamu bwetulimu bannayuganda ffenna abali yeeyo mwenna batulaba si bwa lunaku lwaleero lwokka kize kiwerawo bbanga ddene lyonna era boogedde boogedde abakwatiddwa nga boogera ebituufu bakwatiddwa naye omukulembeze akimanye bulungi nnyo eri embeera ebadde eriwo asooka naggala amaduuka namasaaluuni nagasako kafyu wa ssaawa yali ssaawa gundi kakalamu embeera eyo atiristiko omuntu yafuna nga n'ayiiya n'agenda n'akola n'asobola okudda ewaka naye essaawa eno odidde ate odidde ennyondo okonye mu bbwa nga lino eryange lyabikira eddala odidde nze kanigwaye mbadde nsasula landi road abadde amajja emyezi mukaaga owange teyansiba naye yaŋŋamba jibuli kyengenda okukuyamba nkola nefekuba nina obwana nange olina obwana ngenda kukuleka wano eno naye njagala emyezi mabega lockdown yaliwo mabega eri osasule naye njaga nkuwa ekibanja kyange okole ki olimengamu ku mmande nonaku lwokusatu nina amaanyi nze nebazanya abakyala bakiga mukyala nzala mukiga nina amaanyi gange era nnima ku mmande n'olwokusatu za landi road nsasula mabanja ago.
Nsasiri yasasira tati bibuliro gwe ende takatema mubintu gwe gwe kakalamu gwe ago bulamu rakoze nyabuzanyi woti simonkera kumacha neti nekuba nekuba nzaga itemera nzaga kuba mukama wange ne bossi wa isebo nangu wangama ati gateme kumade gakuba mbano gakuba matafali I matafali ngakuba enchane neti mamavunike enchane nkola mugogwe ate teri mukwatako mugogo nkola mukole no manyo kuda okubanga wasuze enjala nokola mugogo gweso kumeketa no gana Ii, nsasula banja lili. Atoka nasaga butegero kwa nabu kange. Ntie vyali wo, mbeleyo. Na ye embera jetulimu sinonji wa na Uganda, kati boda boda za vudeo. Ndi mwela likirivu, ndi waneno na hawe. Neni mwela likirivu. Mvude ntieno, ntukewe nyingweno kusongero kwa kautulo. Tondawa. Nganda wangu. Na katinawe nenda likirivu. Nyizo kugambate awasika ni wakati wakati ya mkubo. Banzo kwa batulaba ni saa weno. Batulaba kati saa weno. Na yenga, walako. Obudde bunkutenganze nenga tugera kusibula mangu era kondoza nze bujja kusibula mangu nendo zana kakamu nati rogena nenga ensonga tuli bana Uganda tuli bana Uganda tuvinyo masikizino masikizino eh nza okutwa mazama tofu mpuli akunuma kalamu ndio bulumi buno eh aka kalamu gwale esi kati uzibwe nina kama kamuli bana Uganda tafunya obuzibu masiki bagambi bulimai nokubanga ajamba de na yenze nina abantu bemeya nayo akabalinga musanvu Maske gula sente, isu kama mkumi satu. Abantu wadua kule mutawuni. Tata sebo ino kakalamu hiyo. Sito yanza sebo, to yanza. Kakalamu ya mbadi ya lukumi. Orimba. Maske ya lukumi, ya ganza kusatu. Tata mbadensa, mbadensa ba. Kakalamu, mbadensa ba. Ubango koma u. Ubango koma u. Zankumi satu. Tata kakalamu. Kakalamu. Ubango koma u mbadensa ba. Maski bazo weza. Satu vitano. Nani nagula maski zangu? Chemade mkusaba. Chemade mkusaba, eh? Ambadu wazima mutawuni. Boda boda ngayetuka yu. Teche agenda yu. Esa weno. Maski. Zendaba tumusambu. Bade mkunyo nyola. Matumusambu. Nishitegeza maria. Masavolo kola sende. Zila zagenze musati. Anto liya gami tuwa mkoze saa. Wamauzi kola zile kao. Bose ya mnja zitunda. Mchitegera. Echala ni sichi angi kakalamu. Nandi zikwaza nange wendi wanu. Nenyambo mwana wa geto. Nenjimuguza kunusu meka. Bitano byasobola okufuna naye kati ani abakumanya gwe ne bamanya abaina maskies abazikola abaina ibine bi registered ntokola maskies singi bitano wano kabangalize ku kimanga 15 ngamba okujja kolera nganze nga wanene wentu dent ninakalani kange kankagire nsale maskies zange nzitunge nange nebeza mu lockdown kwa kati kye kiriwo registered otunotye bitano Bata mwana mulembe gwe na maso. Kalamu bade nkugamba ensonga ze ngamba zino. Maski nze kati kina tandise. Ino maski je nyamba de wano. Njamba de njile mbagambi ngenda kula kakalamu. Ona ku lwa lero. Era kanji tereze. Na yenga ate njizayo. Omuchala aba agenda. Agenda kala kijiberamu. Kati agulira ulira. Sina banaye basi. Basanjamu. Omuchala wa ulira. Baba fuluma ate. Nzize mugambie. Kakalamu de answer. Angambie. Ayagamwe tuya mbona watu wategere mbira je tulima watu bageto. Twagala tegera mbira. Twagala kuogera na abantu. Bino bya muri we are sharing the views. Bino tulimo kusondera abantu. Omuntu akwatibwa ako. Ya sonda na wayo. Leta tulimo mukutaka kubantu kumusira kumuba musalaba. Kibale mubasondere mubasondere. Omanyite mbira je ndi mweno. Wali mtata so atakulaba. Ngaga jiogera. Kati tunyumira uno bulambo no wendi mu watu ali mkunda ba ali nganze case ali nga Mr. Jibuliru nze magai teno mask je nyamba de njama dula kwa kakala mungena mula bona ko lwa lero omukazi yeto muri gende kati eri yakagende se wakabbo mbagame te mufuruma ombera muwerao kabula amazi gagulwa kati wona bango ze Jibuli tugende mpola wona bo ze omukazi wabaya galogendo gule chintu kuduka atakwa teno kati oziwe nina oziwe nina tuinawo oluzi olwenkoma otuberao kati njoza Njoza, katuina kuchio otoko na kutufumbile mmele. Wajusake ekala mangu. Wajusake nengkole. kata, bie mkule kalamu, bie tuikola. Ekala mangu. Ekala mangu. Mune kansa kemu vana. Webulamu wetulimu. Webu tiyo. Mune kansa. Ambalo woza tuimbitu ya ruwali. Tuza nya komedi, nebuna mude siwa komedi. Waza matufu. Masi keno njituwa lakati. Yesa weno, wude buwebu na atila buwebu gangi. Okugwako, njizeyo. Wamuchala jambale. Wabula ewaka, ewaka wentu kate waka, katu oinzo tutuma inkesi otumi omwana. Ogero kutuma akana, kutuma anumika yote chikajio. Singana jambala, polisi ya mkute. Atakila muja na sente. Yes. Baga masuma yibi base yibyo. Ewi ya pa. Anti baleta o sente. Ewi bichi. Nebatu gama antika kati, okumenye te, kateri yibi ya gena mkome. Batu wala, batu wala. Batu wala, nze bantu te yoko nisiba yoko. Nenge chintu waza chintu, chitono nyo.
na denjara ngenda kusimba dagala lyange yo ngenda ku difuna manyi soka ngenda yo eriya kansa ne koma baida wa bantu abatulaba tulina ne toilet paper biono gwe tulina tumuita toilet paper bi atugamba nti erinya bali mpala bali ngabalira yali akolera we twali nayo ya kitugamba ayino obuzibu mulwadde wa nina kansa omubyenda aina kansa omubyenda naye abira ne dagala lyage anachima bakukirizo tambula obo bulwadde babuvudde ko kwatu embadde njalo kunyonyola abantu amba twanga tambula mu kibuganga ino lubuto lunene balooza sente abamufe tulina bilwadde byaffe nina DPC abera ka police station abera DPC abera abera osi alo ka police kali wansawo mu rubijja chali oyo yamanyiridde ku urbanalo no munyonyola chendi tingenda funa kino nanga tonnyumiza bulwadde akawa ari wansawo ka police we kali awo mu rubijji nembera onavuiride we mitwale 3 wamunyonyo neti ogeya kuno na dagala lya kansa naga byo tobitunyumiza kubana demfunya kapichi atenga time jendi mu atenenge iwo tula boti kupicha abantu balozo oli bulungi ne time nga je tulimu eweddeko so ne banteeka waawo nemberawo nemvaawo mukama yasasidde mikwano gyange byasobodde okunyamba kejirwa bwero okutunda essimu yange tolina kati simu no simu gyadde nalinawo kaawo ne nsobola ogitunda okusobola ate okuva mu kkomera bijja kudda naye nkubiriza abantu abatulaba kuno nga mulina ebitiibwa muli ba DPC muli ba OC fe tuyina endwadde ezitubonyaabonya tetugenda kujja wuwo otujjanjabi olaba gavumenti yamwe yagaana okutujjanjaba ng'ate eyina obusobozi naye malwaliro gaabwe emulago Cancer Institute wa ssente ezitali ntono tupambana ne ssente zaffe ezo okulwanirira obulamu bwaffe tuba tutambula mutuleke tuge tufuna amadagala tetulate tunafa bicovid ngaate ebirwadde byaffe byebituse faamu tubeererawo ku mpeke tulinga mmotoka nti otagitwala mu galagi otagiwa service efa nze ndi ku mpeke sijja kwekweka ndi bubi naye abantu bayinza oza nti ndi ku mpeke za sirimu kuba nange ndi kuzaa mwezi nina obulwadde obwa kansa mu byenda twalwawo muzuula nga twasooka kujjanjaba nga tujjanjaba manyi alusaz so kati katonda nazza bubi amawulire kyemmanyi mu nsi sigenda kuwona ekyo kyonkimanyi naye nina ate okufuna eddagala erimbeesaawo bakusaasira nabalabanga nga baweereza message awo komenti ne bakugamba nti bakusabidde ojja kusuuka ate ebeera n'essuubi kubanga ekigambo kiwayogera nti nze simanyi ennaku simanyi emyaka weegiti ŋŋenda n'omwezi gwe guno gwe nnyimba ogw'omukaaga go era n'omusawo yazzeemu naŋŋamba ogw'omukaaga guno guba mubi nnyo mbulamu obwo kati bo bayinza n'okubamanya omwaka gwe ŋŋenderako kati bangumya bugumya nange ndi mugumu era nagamba sisobola kufa nga sirina byenkoze njalambeeko ne legasi omukululo ogutegeerekeka naye ekinnuma be basirikale abateereddwa ku nguudo tetugenda kutambula nga twetimbye ebirwadde ebituluma kuba tulina bye twagala bamanye nti tulina ebirwadde ebituluma naye mwateekawoko kasente akatonotono kubanga pulezidenti yajja omulundi ogwasooka n'ayogera n'agamba nti bannaaye anaakwatibwa nga asaasaanya obulwadde anaakwatibwa nga ayisiza mu kafyu anaakwatibwa nga amoozoola ebiragiro ebyateekebwawo kasente kakalamu kafiika fayini ako tekyali makomera ga bwereere kakalamu oba mweteekateeka mutya mu kaseera ako ng'akyogedde nze ndi musajja mwavu atalina yadde 10 mba nina okgenda saa zino nyinza okuba ne bampita bangamba jjangu okima eddagala najjawa ezintwala okuleka n'okubira owepiki gwemmanyi mukwano gwa mugaa jjangu onvuge tugende n'otambula ate ne bakukwata tugenda kukola tutya ensi si yaffe ejo abaavu twebuuza ensi eno yaani naffe mutulekemu tusobole okweyagalira mu nsi nsaba abasirikale mwenna oba omuntu alina mukwano gwe nga musirikale akolera ku kkubo abamala gatukwata mutusonyiwemukko nze ojja kunkwata nfiire mu kaseera omu simanyi ki ogenda gamba famire yange era ojja kufundikira onteeseko kifayiro kya covid naye ngaaliri yatta covid gyali atta yes. Atirano ddala ate covid wanaayingira wano mugeto mwetuli agenda tumalawo
kuba tetuina sente yayingira sibo wacho zanti anayi bwana yingira atana tuka bulungi twerwana rwana ko bado ina video gamba mbali na chengamba nti amazo mukulembezo kusaulo ko downi umundo go kubiri guno si kibi neti alowozeza ku muntu wa wansi ngeja livingamu obulamu obo ati prime minister yayi konye ko ku prime minister team emirundi ejiwera prime minister ba ino yiso obuyambi tojenya muntu ejibuliru ma ino yiso obuyambi obwemere yane ku mirundi guliwe bwayita ate ndo kubutimba kakalam kati mugeya kono ne bintu bino eh echo alaba wala kakalam kakalam na kumere banna naye ate ndishu anti ya bwansi yatuka ko akatoto yali antaro sebo kandi kakati na kaunga kalika cha tipi yogera ngo tunulao tiwafuna kaunga nza kaunga narimbe era mukatanga mukasera ako akaunga na kabako bubi ndio omwe yasura kolo ku police nganzi bya kaunga no kaunga sikenzi bya wali nakasika obu sisibai mpaka baba ali bagambye tumaze kawempe tumumaze nenkwata kaunga ku mpaka akaunga akafu wakakuba Oli mtu fo kabobo. Neno za kapumbi kakalam. Kau neba naye Uganda mtu yoze. Neno kabba anonyo kabba. Ngati wali. Kalabi kono ko kabba. Nesingala kalaba nali kabbyo. Kwa embera jitubera mbera si yamulembe. Kakati kakalam. Minister. Embera si yamulembe. Neno kabba. Nze sija kulimba. Jango babulire twabakani baba. Kyali bwe chitika kalam. Abatula munatsoyi watetuli babbi na yembere kusikiriza. Enjale kuluma. No uliranga mutufu neighbor wafuma ne waingiride mu nyumba no situle sefuria. Lwaki batugamba nti bageto yuti tuli babbi. Ekintu kikunyigiriza muli mutima. Tulina mukwano gwaffe yayi nayo connection wa guru eyo. Mu government. Ino wa guru mu buduke eri up city. Yeri wa guru eyo. Kata inayo ka connection bamu wayo obusa obusatu. Jukira nzira lina mvudde mbidongolo si kyakole wakati bachalia. Kati agenda aroba mu petu kuita kuroba. Yefu ulagenzo kunona mazi wali kumuhara wali. Firaja ya kasau kamuna fendu kateka kubaba muwaka wereli. Boyaja na abu za kaunga kangekari wane tusirika. Yalabanga tugo ya ngatamanje tukaje. Nenga tetuwa chukola mburunji. Mububi, tuwa chukola mburunji. Ngerana fetu sabamu kama katunda atuwa kaunga. Nile fetu tuwa kafuna. Akaunga tuwa kafuna. Nakazande wa geto. Uwanji. Wachikolo utia. Echa kaunga. Zivana yenja babu ulira mazi manza. Kaunga saka labako. Nawuliranga bagabeyo bagaba akawunga ne ninda akawunga kanantu kako kumuliango kumuliango ne waliwo abayitanga mune bitabo nga bagenda bawandika nga naye bamala kutunula mune bamanya nti oyo bamumanyi bawandika be bamanyi bayitanga mune bitabo chairman wabamweronde webale nyo olese no yogerenzwa kakalamu chairman yaitanga muna akachikoke defense nga amanya abantu abasinga okuba sukula apo kuno Echatu misaka unga mbutuba sukurapu. Echatu misaka unga mbutuba sukurapu. Nsonga ea misa abantu bomu geta basinga kaungi iri. Chairman mbisele bari nga ba pati ziri. Katifa basinga nga tuina ba chairman nga siba enari. Chechatu misaka unga nga manyi. Tufenjala. Tuleme kutuka mkulonda. Nga tona nani tatirane tuleme mkulonda. Ate muri kintu abajiri bagera ko kuriya mbola akalamu kankubure ne kino akalamu bawandika ngabantu era bakwasa baideri chairman bagonza atamla ne gundi ne segirinya siye yali yao yawe bwake kitabo segirinya yawe bwako kitabale ta chairman yaliko Iya wandika ngabagendo funa akawunga. Baya liwa NRM. Fabe mitwa guba bata wagira bakou. Ate bat. Baya kakalam. Echa loko down kino. Ira mama wakutumangirinya. Lirowoze nga bulakoba mwana muto. Naye wotula nga kofuna ka meeting ko loze kulinya libakutuma. Tina amanya mu government eriko. Tina amanya agali mu government ya fe eneriko. Nga wana likutuma, dinzo kule tila okufira mubwavu, okufira mugeto, ebanga liyona. Aba wandika, nzija, aba wandika amanya bali, baku zansego gwani, biabakama. Biabakama, biabakama. Tata we yani? Na hege tunda sagala tutekewe sekulitari yozi, kukwela nga tusosola. Kakati, wamaliza, nagamba, katumba. Awo. Niyo tu... saja angabali yivikaji yivitu. Kati. Bakulisha hati. Bakulisha. Yie mbira yi. Chagulesho. Bayi kuchagulo. Wana wakila kwebaka. Mkwate nako. Wala kwebaka. Na ye.
akawunga ko twalinda twalinda yayimanyira amanyenge yetetenkanya olamba ghetto wave ti yetetenkanya ayimukula mchagulo agende yaba katini nyo ate nchala biwa nake yakuma ko kwanza wika kala mwenda kwera bidokogera ku chalo ku down era njaka tusibule ngate tuna sibula president yoteka olo ku down abagagga bayina ekintu cha kibagamba kati bagenda ko moride eri loko down yayamba bagagga bibwete semu koka kaori don't katika tuumule mwana kwa namu meka nedda nze nkoze yako ku story za abalwadde ba bichi senyega ninaga igwe era story eri ku Uganda byogereje eri right now yambulide ko ko kitegeezo kunonya oxygen marwaliro era ne manya chovala bana yagade nyo kujja ko bachali bange mabuli ekitufu cyo kirindi it is very expensive cha bay nyo nanga munyini si kisobola mbanga sina ankwatide ko kubanga obukadde butano bwebagamba okusasula okufuna ekitanda kya ICU nobane n'okufuna oksijeni amazima akana muguru mpaawo era batono nya basobola kikola kye mukwano gwango omukyala yafudde mabiga abadde atera okunyambako wabadde atu ampereza ya kawunga mogerere mukyala yafudde gwe mama Uganda yali mukwano gwange nyo mama Uganda nanga badde mukwano gwe nakola naye ku Delta TV niyo Mama. Ati mama Uganda yabadde ambirirawo no laba yabadde ne sente ezeetaagisa naye olaba ye yafudde kati fabata yina sente kubanze yankubirako nangamba Peterson kwali agenda kujja keno nga ayagala kundeetera yoko akasawo k'omuchere nga amanye ekiddako n'alwalirawo nankubirako nga nyana ngamba ndwadde naye siwulira bulungi naddamu nangamba nga ttaana ngamba chaka nina COVID so COVID ali expensive ebikwatagana ne dagala dagala lyandirabika naye kano oxygen wa bay kakala mtitumusobola nkubiriza bagato yuti oba abali muslims petu ino muzembu COVID tajja mu geto munayo no tulimbagana tuyina propaganda atambulire simanyi biki biki va ku propaganda obulamu bwebugagga ndesinga sigenda funa dagala singa ali sagala bulamu Naye obulamu bwe bugagga bajja kubuzaabuza simanyi biki biki simanyi biki biki naye ng'obulwadde gye buli butta bwe bunkwata kono kakalamu ky'oyogedde kiri eky'okunoonya oxygen sisobola sisobola ensambya sisobolawo emulago sisobolawo wonna tewali so tusaba ffe Katonda atusaasire ne tusaba ne gavumenti bambye tulowoozeeko wadde batuteese mu muggalo tetuganyi lockdown ne lockdown ya bagagga kale enako amakumi ana mu bbiri nga tusiibula buli omu eddakiika bbiri bbiri azeetekedde tekedde ati okuziitamu era kinamutwalira nnaku mmeka nga atondusi lwatabaawo kikyuse basokedde kunze kyenjagala obagamba mwenna abatulaba nti ennaku zino ze batongeddemu lockdown ennaku ana mu bbiri zonze sinda wensobaga nti neeteeseteese wabulako bampulaningidde ndi wakanze sola kugamba nti esaawa eno ngenda genda mutema ebikajjo mbiteke waka kuba bodaboda ebyeta sikyagiina nze ndi waka bampulaningidde ndi waka naye nga kiyinza obaga abagete yuti mwenna abatulaba ebyo byebagambye ebyo musimanyi muno propaganda atambula kiyinza obagamba mukole eduyiro mukole eduyiro mukozese ebintu ebyotya kuba biyinza okubataasa ku ndwadde ezoyinza okuga nti COVID zoyinza okuga nti COVID Kakala mbade ngamba nti bakole duyiro banyo kumaza agocha kumaza agocha ali mukuyiya bulamu nti nabanga ali emmuli twali chakole emera ye mugwanga semmuli ye yangule bibi kajese ali ali ezo muri kakati osobolo okwetiba kito kito kirika olumuli ngaluto enyedalo musajja atutte emmuli kakala olumuli ngaluto osobolo dulya Luvamu kasupu supu akasobola okubeesaawo. Nze okola choice yokuya. Bade maliriza ngamba gamba. Inti bade nga bagete yuti. Kana bateke mu kamera abantu bali mayina eh. Bagete yuti bade mbagamba nti bili bagamye nti propaganda atambula yene wankubadde mungi nnyo. Nenze kyensinga okubanga mmanyi ne bitukumi. Tulisa kwetesaako bujjanjabi nga ffe bagete yuti. Naye tukole exercise oba duyiro. Tunye ku mazi agocha nga kalimu entangawuzi kyenyizo bagamba nenga amazi amazi nokateka ku musana gaso okubuguma teka pakauka watade ku musana gaso buso okufa obuko obo ekirala nti omukulembeze tulina obulimu bwaffe bwetusaba nga committee ero tutesiza nga ffe gyewadde ennaku ezo mutulowoozeeko lockdown gye mwakoze egyo mugisseemukko wansi etaseemukko bodaboda ziremu zitambuze mpaka ku mirimu gyaffe nze nina obulimu nina obusaluuni
ate manager mu art yeno kasi aswa tu kajamba densolo kujate akawunga akagano tu keno nzoke tu sako echi kubabachi gadde siki aswa kubanga afuna akawunga ako ne waneiba ba manja landi odi ya manja uzibweni kati ndi mu nyumba mwende sawe no jengende sawe eno nenga obusaluni obulina obusaluni webulina kati nchage si chatu ko bulinga bubiri nenga kokamwe mukula gwezo buli ya obutiyo buli mugetira mbife webiti benja ulo nenga buli ya kati si chatu ko nayo tuna kwesala wanajana nsana ne musala na ato buzibunti no tambuza abo boda boda olusentu sewo wade musala mwe mvi nasolo kupanga kwala chi antu sawo kasala. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.